Omanyi nfunye amasimu amayitirivu. Amasimu ge nfunye, togenda mu kamera, biba bikufiiriza, biba bikuttira career yo, okitegeera, eh? Biba bijja kuttira n'abantu abajja okwesiga okukola naawe. Nze Kacumbali ondabidde ebbanga ddene mu ndongo. Ntandise n'abayimbi bangi benkoze nabo, nkozeko batipsizi bonna nga ndi manager. Nentuuka nemanya kati endongo, kati nentuuka nemanya nti kati endongo yakyuka yadda mu kamera. Omuntu ayogera amazima kati oli ajja kuba ali kuwogera bibye, naye nga nange omuntu ajja okusanga ku bbali akitwale nnyo ekituufu nti nze Bakutemeko omugambo bwe guto lyagutwala. Naye nga ate oli ye mukyamu muzibu. Kyova olaba nze nasazeewo kati kamera bali bayitirivu, bali kuŋŋaana nenkulagawo message, baŋŋamba togenda mu kamera, nkwegende togenda mu kamera. Bambi nze mu kamera era Kacumbali onkubidde nga nankubidde musajja munene, naŋŋamba togenda mu kamera, nkwegayidde toddamu. Naye ne ŋŋamba oli nga nteekayo, yataddeyo ne vidiyo nga neebaze yandikodinga nga tuva ku show. Nankooye nnyo nga nfuluuta n'agiteekayo. Yakulikodinga? Eh, amanyi birikodinga rikodinga manager wange akooye ekikazi ekyo, naye nange Osinkana otya ne Cumi? Obuzibu, nze nakoye bukoyi Cumi ng'omuntu. Eh, Cumi tannaŋŋambako nti genda, nze namukooye. Omusisinkana otya? Ah, Cumi maze naye ebbanga ddene. Kacumbali wadde ondaba nnyo ne Mbadde Cumi. ntera okulaba. Nga natatandika nga n'okuyimba, nga tannatandika kuyimba, mbadde mbeera ne Cumi. Naye waliwo wootuuka n'olaba nga tolina kyofuna. Nze ntuuka nga bankubira essimu, mpeerezaayo ebiri omwana we, naye nga toziibe, naye nga bakulaba okola. Cumi namugamba, Buli "Brad, bwala obeeramu." Naye ate nze nali ntambula ebyange bino eno byenjiriba yiba nimbamu n'akakadde 2 miliyoni 3 bwebwetugale bwe bityo, eh. Naye nga obeera ne Cumi okuva nkwatagana naye nga ne 1 miliyoni mu nsawo siriba naye nga bwe tuzikola, bw'azikwata n'azitwala. Nentuuka ne ŋŋamba lwaki ono demu simwesonyiwa, era bwe twava embalala nga ndaba tasobola kumpa yadde n'ebi. Nemugaa, "Cumi, omwana wange mulwadde." Ŋŋamba nze sizaala. Ekintu ekyo kyankuba nnyo wala. Eh, bw'omugamba omwana wo mulwadde nga muvudde embala? Eh, olunaku tusooke twete. Yagala sizaala nze. Ŋŋamba sizaala nze. Neŋŋamba kati nze ate ndiringe n'omuntu atazaala? Tamanyi bulumi bwa Olwedde yalika yafiirwafiirwa dda, yakoowa ensi. Nimuviira bwe busungu bwaliko. Kati Cumi nze abadde gundiwe oba obadde obiraba nti nze wali obaddeko n'omuntu nga ye omuntu gw'osobola okugamba Cumi nga n'ekyama kye neki ne buli kyakola nga tuba tugenze wala, so kikola nga wendi bwendi neki. Naye natuuse ate ng'abadde talina buzibu gyendi, nga Cumi n'oluba olutalo we luba luzze alwanira naye naye natuuse n'ekikoowa nga nze. N'okuwa bukooyi. Nemugamba, "Ah, kati nze ate nga saamuta mu bubi, kubanga n'essimu gye nali nkutte n'agitwala, naye nga saagala mulaga nti nze njagala ntalo." N'essimu yo yagisigaza? Eh, yagitwala, iPhone 15, 15 Pro Max. Ye lwaki ate esimu? Yagikwata. Ati nze mbadde muntu we kuwa olusegere, alina n'ebyama bye bisinga n'ebisinga. Oba ye yagigulira? Cumi tangulyangako ku ssimu. Kati kintu ki ky'olina kyogamba kino Cumi ye yakimpa oba yakimpa? Sikirinaayo, sikirinaayo. Ebbanga lyonna limumaze? Sikirina, sijja kulimba. Esente zonna nga wetwazisonda wetwazigulamu emmotoka. Mosibuka? Eh, gyempya eri yali emutawaanya nnyo. Wetugende wali omusajja bamuyita Kagodo, n'amuwa emmotoka, ate bakyagibanja n'ogibanja. Eno eya black gyendaba? Eno ebagibanja, bagibanja miliyoni nga 16. Ate Mosibu ba? Mosibu ba tebadde yiyo, badde ya Haji. Ebbala si yiyo? Ah, ah. Ii, natuukayokko ne baginambuza jo ne baŋŋamba bwa Cumi. Kacumbaali waliwo nga nze tewaliwo. Eh. Wajja. Waliwo Eh, naawe. Waliwo omuntu akuwa ekifo, waliwo abantu abalina ssente nga bo obulamu baagala obulamu naye nga tebagala balina ssente, naye nga obulamu bwabwe si bwa kamera. Eh, omusajja atuwa ekifo ekyo, Haji Jamiru, omusajja oyo talina buzibu. Omusajja oyo era ngenda kale si siri sigamba nti oba muwolereza oba ki oba ki, eh? Naye nga omusajja yajja n'omutima omulungi n'atuwa ekifo, n'agamba nali noonya nnyumba nga nze. Netutuukawo nga kifo kinene, nemugamba ninayo kyali wa bamuyita Cumi ko aji, n'agamba Cumi ono yayimba gw'okutega obba. Jjukira oba olina hit, omuntu asobola buli kimu kiba kikola ki kikwanguyira. Omusajja n'atuwa ekifo, n'agamba, "Cumi, engeri gyoli mukwatagane ne manager wo nga nga wemwogedde, kifo kino osobola n'okiteekako ebbaala." Nga wali awantu awo nga wolaba Haji yazimbawo yateekawo buli kimu, netufuulawo ebbaala. Naga, "Cumi, osobola okweyagalira wano noteekawo ebbaala, oli waddembe kiyita nti wano wawo, nze kasita otanjogerako." Okitegeera? Omusajja n'atuwa ekifo ekyo ku bwereere, for free, ne sente ze twalina okumuwa tetwazimuwa. Nemutandika bwe mutyo kikolesa. Tutandika, omusajja nga talina buzibu. Naye kati obuzibu, abantu abatalina mpisa, ng'omuntu nga wamanyi nti alina hit, aba amanyi ali waggulu waaki. Ogimanyi hit ng'ogirina, oba olowooza nti amaanyi. Cumizi yatuuka ekiseera ng'alaba nga nange asooka okuba ebikonde ku shows, naye nga nze atuuka neyerekerezaamu ng'amanyi nti buli kimu kyaliko yenze. Naye nga n'ezo show zize ng'avuma ng'avuma avuma ba DJ baani baani, naye nga Cumi omuntu gwe naleka nga mu mmotoka ne mugamba, "Cumi, sooka osigale wano nzije nkole pulogulaamu ku DJ." Cumi n'akulaga nti akuva emabega. Omuleze mmotoka. Ogenda okole pulogulaamu ku DJ, ye n'akulaga ng'atambula ajja naawe mabega. Nomugamba, "Ddi oli muyimbi?" Nagamba, "Aa, nze bateeka ba tebateeka." Music nemuteekayo mwenna. Nemuteekayo ffenna n'omuyimbi. Kyova olaba yatuukanga ekiseera awo olikola pulogulaamu n'alaba nga wali bali mulwisa, nga ojjuka oba olina okukola pulogulaamu, yaba alaba bamulwisa ng'alina okukwatira microphone akole ki. Kyova olaba yakwatanga microphone n'atandika okufuma ba DJ, "Lwaki temulina ndongo yange?" Si buli omuntu alina Kyokka gwe obuyimba. osazeewo omugambe kale erinze male obikolako, ojje nga buli kimu kiri set. Ye Cumi, ye Cumi. Kati kigambibwa nti nno yabbye ebintu by'omusajja, kituufu? Yabbye ebintu bya Haji. Yabibbye atya? Era yabibbya lwaki yabibbye? Ah, okuta Cumi namutadde, saamuta mu bubi, naye akimanyi mu mutima gwe. Cumi saamuta mu bubi, siina kinagenda nakyo okuva bbanga. Era waŋŋamba n'okuŋŋamba nga tuli eri oba ku quality, n'oŋŋamba mu bulamu bwo tofiirwangako. Wakiŋŋamba nga tuli erubowa, n'oŋŋamba mu bulamu bwo tofiirwangako. Nemugamba nali nemugamba ye naŋŋamba kakitwale nti ebbanga ly'okoze nange ofiiriddwa. Naye yennyini yakigamba? Yakiŋŋamba nga ne maama wange waali anzaala, newe mukubira essimu kati. Nga kibi ekyalo. Nakiŋŋamba, kitwale nti obudde bwe obutwalidde bwereere, nga n'essimu gye nnina eyange yennyini gye nagyegulya ku ssente, naye nengimulekera okumulaga nti siina kyenkola, siina kye siina kangende ntandika obulamu, kuba bintu bakola bukozi. Nabadde ndi awo nga Cumi ateeka vidiyo esooka, n'ateeka vidiyo eyokubiri, nga ntya, nze ntya olwansonga nti kubanga wamma nze sijja kubeera ku muntu, era ngeze kukola bulamu bwange bulala. Ye alaze nti anfiiriza. Si buli DJ abadde andaba ne Cumi, era wandaba akuba nnyimba. Obimanyi, oyingira mu bbaala, atandika kukuba luyimba lwaki lwa muyimbi. Kati nze nenange nga nina kikaye Cumi kyatya mbw'oba nja stopping endongo yezannyawa biki biki, ate nga nonna nali mulekedde mu llo. So ebbanga lyomaze naye tugambe lya myaka 5. Ondabidde nebbanga ki ne Cumi kacumbali nga tolumba? Ebbanga ddene. Ondabidde bbanga Cumi nga tanafuuka na muyimbi, Master, yes. nga ne TikTok tanabigendako, wali ondaba ne Cumi, era abasinga badde bakiraba. Kati ebbanga lyonna lifudde ettogge. Watandika buto. Nemulekera kubanga mbimanyi si gwe gusoose nga ndimu eyo life. Abayimbi bankozeeko ebyekisiru, ne kali kalonironi oba okamanyi kano ke bayita akayimba soja, nako kansumbuwa bwe batyo, nakyo nenkaleka. Kati abayimbi tugenda kola bote? Anti era kinatuuse ne ŋŋamba kati oba endongo nsooke ngyesonyiwe, naye nga ye talenti yange, nze nina omukisa oguteekayo omuntu. Oba abantu bano bayambanga kyali oba Nedda, nti bakitwalanga kyali? Nedda, nze kale nze kyoba nali mujega, nina nnyo ekisa, nina nnyo kye bayita ekisa. Kati nze mu ekisa ekyo kyengezaako okwogerako nti simanyi byakujja mbu oba nonyereze mu biwandiiko ebiki ebyo, kale nkola nga friend. Naye ate omuntu n'omulaga nti oyiseewo, jjukira nti ogimanyi woba ogifunye. Yali akujooga atuuka n'akulaba n'atuuka n'akulaba waggulu wali wali eri eri nti nga yeerabidde gy'oyise. Naye yeerabidde abamutaddeyo. So ebintu bino ebyomu ebya Haji yabibbye atya? Yabitutte ebintu ebyo. Bintu ki? Yabbye firiigi za Haji zino zino firiigi ogategedde gano aganene gano ga firiigi agaliko ne wifi aganene. Yatutte firiigi n'atwala ne yatutte TV biki kuba nadde siriiyo naye bannambuzaayo ebintu bye yatutte kubanga Cumi okujja wa Haji yajja n'obuntu akata kitanda ekyo kyabadde alaga nnyo ekyo n'ajja ne odrop eyo n'ajja n'oba neki ebisigadde n'entebe ezaali ze yali alina zaali nkadde n'akwata ku ntebe za Haji n'azisenga byonna buli kimu yakitutte. Abadde asuulira ddala awo. Abadde asuulira awo. Kati yalaze ate nze mmanyiza omuntu atakolagana naye. Kati Haji obudde buno ye yagguddewo musango? Yagguddewo musango ate munene nnyo kubanga natuseeko ne mu famire ya Haji nga banyiivu. Haji yandisonyiwa Cumi naye famire tesobola kusonyiwa Cumi. Famire ya Haji tesobola kusonyiwa Cumi. Cumi yandifuna omukisa n'akola ki naye tegenda kusonyiwa Cumi. So mu bufunze Cumi bagenda musiba. Cumi ye musibe. Omusajja abadde mukkakkamu kubanga mu kuteesa ne Haji yatugamba tayagala yingira mu kamera. So kati Cumi obudde buno oyinza mulabula otya kuba kati gwamutegeera? Cumi nze sirina ngeri gye nsobola mulabulamu kubanga nange yandaze embeera kuba yalaze nsigale ku zero. Omuntu bw'abadde n'essimu ye yennyini buli kimu ky'alina okitwale. Naye neyo nzikiriza sirina ngeri gye nsobola mulabulamu, just kye nnyinza omugamba weebereremu nga ggwe omuntu. Tuula wansi, waliwo ebintu ebimu by'olina okwerekereza. Omanye nti kale nkoze n'ono omuntu kale wadde wadde kale tunyiizeemu naye sijja muleka ku ki ku ttaka oba ku zero. Kino nakimulekere for reality. Naye ate ekyo nga ye omuntu Cumi tasobola kitegeera. Naye ate ekiriwo Cumi yeetaaga kuyiga, Cumi yeetaaga kugendako ayige. Naye bamusiba teyayiga bulungi, teyayiga. Cumi n'emikwano gye gyennyini gy'abadde alina egy'oku lusegere bonna bonna abadde abayisa bubi. Abavuma, abajerega ne baali nabo bennyini abamusigudde abali kumuwaza bonna abadde bali n'abajerega n'abavuma. Kati ye Cumi tasobola kuwangala na muntu. Cumi owangadde nange, tolina gw'osobola wangala naye nga nze. Ekyo tebakulimbanga. Ate olutalo lwe wagguddewo Cumi n'ompita eruhuwa nunteekako abayiga nga waliwo ne maama wange n'oyagala oswaza nima Cumi nga gwe omwekubiridde essimu. Cumi omulaba oyo mubbi. Yagambye ndi muggu naye Cumi oli mubbi. Sikwatangako na busente bwe ne mbulya. Okimanyi bulungi. Cumi n'ogiba 20,000 ogyagala gimpeeko. Oli ne mba nina ezange oziraba zigudde ku ssimu nga bazimpeerezza. Zonna otandika ozigaa tuguleko wano era ogenda nga nze nkumanyi. Kubanga omutima gwe Cumi tegwagaliza. Naye ate olutalo lwagguddewo. Cumi yanziguddeko naye nze nkugudde ku lutalo lwa poliisi ate nga ye tujja gimala. Amateeka gamala buli kimu. Wamulobye ku poliisi buli kimu kyekiri. Wamulobye musango ki? Namulobye omusango nti Cumi n'olunaku lwe yantamiiza nga ayagala kuntega abasiyazi bansiyazi. Lindawo katono emmotoka egende. Ogambye Cumi yakutamiizaako. Cumi actually n'ebyo byaviddeko mbadde saagala byogera. Abantu abamu Kacumba ekyo ndi kyogera ku gundi yo. Cumi n'okusingira ddala okumuta. Yantamiizaako lumu n'antega n'abasiyazi bansiyage. Nga bamuwe ku ssente. Baakunywesa omwenge. Kati ngenda okudda engu jjukira ffe bino ebikubwa buli w'owulira bibaawo. Naye bino mbyogedde lwa nsonga Cumi abadde kye ŋŋambye amanyi amazima. Kyova olaba obusungu alina buyitirivu n'okukwata essimu yange ogidiriitinga yeeyiye essimu. Yagikwata n'aleeta abaniga bo wali e Lubowa ku quality ne gundi eh, gundi wogera ali quality, buli kimu akirina mu kamera. Banange Bannayuganda abali kunkubira essimu nga bagamba ndikola ensobi okwogera, bijja kunnemesa okufuna omuyimbi omulala, biki biki. No, bino ebintu we byatuuka kati byadda mu kamera. Eh, byadda mu kamera ate nga bya ddala, kubanga tulina okukakasa oli nga wanjogerako nange alina byabanfiiriza nga siddamu. Mujja kunsonyiwa ku ekyo abali kuŋŋamba toyogera, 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 naye tetujja leka abantu ba mitima mibi kutandika kutawanya baana b'abantu. Era kino kyemba njagala, agenda okukola naye amanye omuntu gw'agenda okukola naye empisa ze. Tukozeeko n'abayimbi bangi, wali ompuliddeko nga nze nencomplaininga ku muyimbi? Nze simayingira kati mu ndongo endongo nagiyingira dda nga nekumi tanalowooza kujja na mu kibuga, naye nga ndi n'abayimbi. Eh, kati kitegeeza ki? Kyentegeeza kino kitegeeza kiba mba njagala ndabula abantu abagenda n'okukola n'abantu, mumanye nti ono ogenda kukola naye n'empisa ze, oba mutule wansi ne peeni musayininge ebe bizinesi. So abantu babadde boogera nti Chumi musiyazi. Bituufu, ekyo kyo kituufu ddala, kituufu nga kyo si kyasirimba. Ekiwala kirimu sitaani mungi. Kyeŋŋamba nti Chumi wakubiddeko n'essimu muganda wange ng'oli mu ssabo e Masaka n'omugamba akubulira amannya gange. Nze Chumi tebandoga, ng'omanye ebbanga lye mbadde wano mu ndongo nga nze Rakisi, ng'obuuza oli mbu amannya ge gonna gaggwayo gatya? Kati gwe Chumi osobola okuloga Rakisi nga wondaba nze? Yagenze musabo. Yakubye essimu ng'ali mu masabo. Chumi, sinnakuddiramu yadde n'ekigambo n'ekimu, naye gwe oli kuwanda otadde ne vidiyo zange nga nvudde mu show nkooye nga neebase nfuuta n'obiteekayo n'ogamba abalabi babwe babongoote. Blood, tetubongoota. Katonda ffe yatutegeera, ffe tuli tuli kumanyi ga Katonda. Kino ekiwala ekyo kyetaaga. Ate bannange, ani yakubye Full Figure? Tukyamunoonyerezaako, tetunamutegeera. Naye yakoze ensobi, yandibadde akuba ekyo ekiwala mullo, yandibadde akinkubira. Banange, Chumi alina kebayita akamanyiiro akajanja, ziri empisa zonna, eh? Oba Mukama kato, era Katonda yakuyamba. So ebbanga lyomaze naye, lwaki ogamba nti no musiyazi? Anti kino nvuddeyo kyogera okusinziira ne ffe tukulidde mu bantu abazadde, ffe tumanyi ebintu ebyo tebikkirizibwa. Ate nze ne muntu wa ddiini, manyi omukazi alina kuba na musajja. Omuntu yenna agattibwa bino bya ddala, eriyo abantu abaliyo kati ffe kyogamba okkiriza mu ebyo ebintu, osiyaga musajja munno. Kati nze ekyo ekintu ekyo ndabula. Akozesa bakazi banne. Bakozesa. Ndabula Bannayuganda, abantu abadiringa n'oyo omuntu bamwegendereze nnyo. Bana siri kwogera nti oba njogera bubi. Bagenda gamba oyagala suula mu Sisobola musuula. Chumi musuuleko ki? Kati gwe Chumi nkusuuleko ki nga ye n'ebiyimba byennyini byayimba tebitegerekeka, tubikaka bukasi bantu kumwagala, ate yadda ku bantu n'amanyiira. Kati gwe Chumi kyogamba byayimba bitegerekeka? Eh? Yankubira ako akayimba Gw'okutego bba kalina meaning ki? Sibimanyi nange, naye mpulira jese ekidongo kyanyuma. Ate ngenda mukubako endongo, ajja gitya? Eh? Ngenda mukubako endongo. Nze Chumi, nze sipowa, nze nina n'emisambwa nange eginjogererako nga nze. Kyova olaba wagenze mu ssabo n'ologa ne bagamba muleke kaloge. Eh, Eh, bangambe bakaleke, muleke aloge. Naye nze gw'ologa nze ssebo Chumi, nze ndi nange ndi jjembe. Naye bajjajjawo bagambye Nze ndi jjembe. Muleke aloge. Ndi jjembe anti. Kati eddogo tugenda ddiraba wano emakindye nga liyitawo. Ligenda vuga, ate kati ngenda mukuba n'ettuuni ery'ejjembe gyeri olwedde nagitadde n'ogita. Eh, Kyemmanyi agiwulira naye- Wafunye dda olwedde omuyimbi? Kacumba. Nga tetunnatuuka ku muyimbi gwe wafunye, Eh. tugenda kiddako. Ebbanga lyomaze ne Chumi, wali otuuseeko awo n'owulira nga ebikolwa bye bikutamye, Eh. n'akola ekintu n'ogamba naye Ha, bannange, bingi. Kati mbeko kyenkubuulira ku Kacumbaale. Chumi okutandika we nali naye, waliwo we twali ku Power King. Kati waliwo ono guy bamuyita Deno, waliwo yategeka best Deno, yani yali ani kwaba babiri abo? Lugambo Nation. Yoyo. Lugambo Nation, waliwo neyo gundi bamuyita. Kati kwolwo olunaku Cumi agenda awamba essimu ya Lugambo oba kwaba abavubuka ba bamuyita ani oyo, Scorpion Shabba. Kwaba abavubuka waliwo akwata nnyo vidiyo ze nga Cumi ajja agiwamba. Banange, okumanya ekyo ekiwala kibi kibi. Ate Bannayuganda, mwagale abantu naye musooke mubanoonyerezaako. Intaneti zajja, munoonyereze ebirungi bye balina n'ebibi, mulyoke mubaagale. Kati nkugira kukakasa nti ekyo ekiwala tekirina yadde n'omutima. Ko omuwala ng'awamba essimu yaabo ku bavubuka babeera ne Scorpion Saba, buli lwakuba amutunuzaamu, omuvubuka amutunuzaamu namugamba omuyimbi sita biki, Cumi nakisika tebandikodinga awa alemera essimu, tumala oyimba tudda. N'abaliwo babiraba. Kati ŋŋendayo, omu yaŋŋamba kuba abavubuka nga Cumi agenzeyo eri bamuyise mumu abavubuka nga jjukira batambula n'egganga nga nnene. Ntuukayo, banange, bankuba ebikonde. Abavubuka baba kuba gwalina eccumi. Bankuba ebikonde, ngenda nakuwa ekifaananyi ekyo nga namusayi guyiika. Bankuba ebikonde, omusayi ne guyiika bwe guti mu nnyindo bwe guti, ne ŋŋamba Cumi sikyategeera. Ne bawamba n'essimu yange ne bagibba bavubuka abo. Nalina Samsung awo, Nokia yali yagingulira simu eyo, ne bagiwamba ne bagibba ne badduka. Bankuba ebikonde, ne ŋŋamba Cumi banaye bino bya ddala. Ne ŋŋamba Cumi bankubye naye siritegeera, naye nga Cumi kyaliko bwati. Bamuwamba n'ebikyayini ebi ne babyambula. Ne bamuwambako buli buli kimu. Ngayo omuyimbi, jjukira omuyimbi obimanyi tebatera bakuba nnyo. Guidance eba y'amaanyi nnyo ku bantu bakola ki? Baanya. Eya bamuwa nnyo gwe ate batambula nabo kivula babakuba nnyo. Ne bankuba ebikonde naye nga nze ndi ku kimu, Cumi vaayo eno mu mmotoka buladi. Bankuba ebikonde nenjiika emimwa gino gyonna, nentuuka navuga ne ŋŋamba Cumi, Cumi bankubye. Omanyi Cumi kyeyaŋŋamba? Tugende mu ddwaliro. Tutuuka wali balina abasawo be, nemugamba Cumi bino tebyetaaga, just byetaaga nsooke nfuneko treatment esooka. First aid yaffe. Aŋŋamba, "Ah, ah, sooka okakkane, obukonde buba butono." Sajja bakubye oyika omusaayi. Nenfuluma nayo vidiyo nagipositingako awo gyeri ku TikTok, abasinga bagiraba. Nenfuluma neŋŋenda nemugaa Cumi ndeka wano genda ewaka, ndeka nalinamu ku ssente. Nentuuka wali, waliwo eddwaliro liri awo ekibuye. Ntuukawo ne bagamba okukolako biki biki. Bannange, waliwo guy gwe bayita Chaga, oba omumanyi, the Chaga, Chaga, Chaga oyo TikToker. Yali okuparking, nemukubira nemugaa Chaga bankubye, naye bankubye ensonga bweki bweki. Chaga yavuga emmotoka ye najja weeri, olwavuga natuuka wendi natwala mu ddwaliro ne bankolako buli kimu buli kimu. Nze ekiwalo engeri yekitalina nsonyi, kyakeera ku makya nekyenkubira, simanyi wateredde, oli bulungi? Nga bamukubye ku lulwo. Eh. Ye n'akuleka awo. Yaŋŋamba anti yaŋŋamba bw'alina musawo we ajjanjaba, ajjanjaba obulungi. Yagamba atya ku makya? Owulira otya kati, oli bulungi? Awo ne mmutaamu, zaali ennaku nga 5. N'ankubira amasimu ag'okumukumu, Cumi muyaaya ate oli omubbi asobola okuteekako n'abantu abalala ne bagamba ne bakulimbalimba, n'anoonya weakness yo yonna n'agamba kati ono yeetaaga ki, gendayo ng'okirina. Kati ye Cumi. Olutalo lweru lwabeererawo ne Spice Diana. Bannange, n'ekirala kino ngenda kitereeza. Abali gamba nti manager Roger, manager Roger tannayingirako mu lutalo lwa Cumi, yadde tannayingirako, yadde ne Spice tannayingirako mu bonna bonna tebabirimu, baamuta ng'abantu. Si be bakuli emabega? Tebandiko mabega, tebandiiko, ekyo nkyogedde kati, tebandiiko, tebanna suugira. Bino byogera n'omusajja nkubidde essimu naŋŋamba, sokulaga essimu eriwo eyo, sooka ogimpeeko eyo. Ngiraga abantu wano nti manager Roger taliko mu lutalo lwa Cumi, mpako ku simu yange eyo. So gireete bannange, manager Roger taliko mu lutalo, Spice taliko mu lutalo lwa Cumi. Bannange mubiveemu, bwe muligamba mbu Roger oba yampange biki ebyo, nedda bambi. Bakozesa. Baali bamuta. Baali bamuta. Bamwesonyiwa nga ye omuntu. Yiino kacumbaali nsobola okulaga ne voice note y'omusajja gy'ansindikidde leero. Njagadde Bannayuganda bamanye ekituufu. Musajja ki? Manager Roger byayogedde taliiko mu nsonga za Cumi, si yali kumpanga nti oba ki oba ki. Just kiri empisa zooli, nze ndi ku lutalo. Watabuse byammwe. Nze ndi mu lutalo nga nze yuno wano eno ng'ayogera, wulira, simanyi kana kalowoozi. Okawulidde? Nayoge- Nedda, okawulidde kano ka voice note? Nkawulidde. Osooka tekako abantu ne bakawulira kano wano. Naye nze nkawulidde, abantu kankabagambe, manager Roger naye aleka waliwo eyamugambye ti nno muli mu lutalo ecumi. Namugamba ayinza obeera nga yali emabega, ng'agamba tali mabega wa. Ate kati kino kankiddeko nebbali kino bwe kiti, manager Roger tasobola kukola namwe. Kino nakibagamba ne kuli mbagamba nti bali bantu bagagga, balina ssente, omuntu alina bizinesi ezisukka ne mu bintu bya okitegeera, tapangisa, ali mu bizinesi ze. Ate kati awalanire ki Cumi? Kyogamba hit z'alina zisinga eza Cumi? Ngamba sorry, hit z'alina Cumi za Eh, Cumi enyimba ze yakayimba tannatuuka yadde mu quarter ya Spice Diana. Kati badde bawalane mbu bawalana Cumi, mbu mweyolere luno. Eh, naye Bannayuganda, waliwo ebintu ebimu mulina sooka olowooza, kiri kibasiriwaza busiriwaza. Ate kati ate Cumi tewayingidde nondaga nti ogenda kundoga, nakitegedde, naye ate nange nakuteredde ejjembe, ojja giwulira ate. Eyi, ajja gitya ate yajja giwulira nga wagikuba bwati, wagimukubira bwati. Abantu bagenda kugamba nti nno muli mu kabadi. Ate kabadi ki? Anti bwe bali kuŋŋamba nze kati sookola akabadi n'eccumi nga womulaba Kacumbali ondabidde ebbanga ddene, sobola kukola kabadi na Cumi. Sirina budde bukulana kabadi na Cumi, kubanga Cumi sirina kye mwetaaga, sirina kye mwegombako nga ye. Mulo. So tetubalaba enkeera nga muze mukwatagana? Nga nze nkwatagana ne Cumi? Ah, ah. Eh? Nze nkwatagana naye? Tosobola kuddamu. Ah, ah. Sobola. So kati obudde buno, Cumi oyinza mugamba bigambo ki? Cumi nakugobye ku nguudo bwe ziti, nakugobye Nansana, toddayo. Waliwo enansana? Nansana eyo namugobyeyo, yakimanyi, tolinnyayo nga tonnanoonya sente zange 10 miliyoni ozindeetera. N'ekirala, mpozi nga tosula Masaka, tobeera bayitayo Bobweni gyazaalibwa, bambi omukulembeze asonyiwe n'okwogera ku linnya lye. Eh, ewa Gomba. Gomba mmanyiyo buli wamu, kati wonna ngenda kukuwamba kwaga amakubo nga tonaleeta sente zange, ojja kukakasa gwe namugadde. Mpozi nga tayita mwago makubo, amanyi sente zange yazimanyi nemakindi yennyini. Kati muwoninzeemu, naye okuwoninzeemu tokyasobola linnyamu ng'olutalo lugenda kuggwa nga lulala. Mwagambye munyingidde, bagambye mbu bino biveemu, oli manager, bijja kufiiriza okulema ofuna abayimbi abalala. Mmwe ebbanga mumanyi lye mbadde mu ndongo, ono yakayimbira just weeks 3, kati nze nzibaddemu emyaka nga 6. Kijja ti ekyo ekiwala kijja kati ate kati bawutudde kirye. Kati Cumi ngenda kuvugiza amateeka n'engatto. Eh, ngenda kuba ndi ku poliisi nga n'engatto weeri, tugenda kulaba asinga. Anti abantu oli bagenda ne kasolobi ako akakazi akayita akawala kasali musale ako akawala kasolobi. Kale mujje munkuba amasasi wendi nawe solobi, nkwogedde gwe omu abantiisatiisa. Kati ate gwe solobi, eno egenda ba firimu ndala. Egenda banga evudde mu gundi edde ku mungu. Kati ate ngenda giteeka kati ate bannange, waliwo akawala ke bayita Sorobi, ke kaferefere ka bibbi kaliko nga mbu keeyita mbu kawala kasali musale, kafera abantu, kaali naye kalina n'olumundu. Kati ye manager we? Si ye manager we. Bwatambula naye? Simanyi lwaki kimusira kyemwetaaza. Ate n'ekirala, ebyo tebijja kunnemesa leeta muyimbi mulala kuba ndongo, ate mulina, ate agenda bakuba endongo ebyaddala. Banange Bannayuganda, muve mu bino ebintu by'okusaagasaaga bino ebyobalimbalimba mbu mbwono mbwazze biveemu biki biki bijja kulemesa. No, waliwo abantu abatumanyi n'emitima gyaffe. Wemba nakwerekereza, tukole n'obudde bwange nondaga wecumi yamanyira omanyira otya ne mu maaso ga maama wange tuyugira ebintu by'ekisiru. Kati gwe mayecumi nkulina noyo Solobi tugenda basiba, ate genda baya ku ttaka, ku ttaka tugenda kubanoonya n'emmundu egenda kubaawo. Nze ebyange byamateeka. Kimi abadde muyimbi wo mulungi. Abadde muyimbi wange mulungi. Nekugamba nekiri eri ate tokyogera ekyo, mpozi ngaoyagala bive ku interview byombikooye kati. Nedda. Tobiwana nti abadde muyimbi wange mufunyeemu kaki nga n'ebintu byadde naye yabitutte, kitegeeza ate ye ye yali omulungi nga ye. Kati ate natuuse nga talina kyangattako nga ye kati, kubanga ayimba ki ekyakabi? Mpaayo kale meaning zalina mu nnyimba ezigatta ku mutabanyi oba ku mwana we gw'okutega obba. Kayimba kyakala kalina. Kalina gunninya, omwoyo gw'okubba gunninya, ogw'okukwabula. Kati ennyimba ki zobadde owa DJ bakube naawe? Kati kyekyo. Abadde aziba owa DJ. Kati beerako andi kati ngenda bawa ejjembe, kati bino ensonga za ku jjembe. Kati olina erimba bayita jjembe. Muyimbi ki gwewafunye kati? Bamuyita Nuclear Weapon. Ate ono bambi bambi nga bino nga twazze ebbali, eh? Nuclear ono ebyaddala ye omuntu eyandeeta mu ndongo, nga sikulimba. Eh, yakuleeta? Yeyandeeta. Bali ne bakubba. Yansuzaako n'emyaka nga 5. Kati ozeeyo? Wano Makindye wano, si wano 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 emabega, n'atendeka buli kimu nga tuli ne Vaco, muganda waffe bamuyita Vaco. Natuuka kale muganda wa Nuclear naye yatuuka n'afuuka yeyandaga ne Nuclear. Kati Nuclear ng'ate ye mukulu waffe, kyova olaba amuyita baaba. Eh, kati ogenda managinga baabawo? Nedda, era bagamba omukulu akola ki? Omuntu anakuwa kasente mwasayininze. Talina buzibu ye. Kati mbeko kyekugamba ku Nuclear, nze nakajja emirundi nakolako ewa Bafana nga ndi naye nga sirina na ssimu, nenzija ewa Nuclear nga muyimbi alina n'endongo, ne mugaa sirina ssimu, n'akwata essimu mu dduuka n'alinda. Okitegedde? Naye n'atakifaako oba oliwa olimuwa. Kale waliwo omuntu nga ye omutima gwe muki. Lwaki tofunye muyimbi muwala ne bakompetinga ne Cumi? Aa, obudde bwe sibulina, sirina budde bukompitinga na Cumi, kubanga Cumi si muyimbi. Cumi is not artist. Cumi muyimbi. Just, kati gwe oba nawe ogamba nti Cumi muyimbi, nawe okyano okyali omuntu ali akapera, kubanga Cumi mbadde muteeka ku siteegi neteekayo mento ez'ennyimba ze nga yazeerabira ddala, nagamba n'okugamba tobulya gayomba, nagamba mutekeyo oluyimba olulamba nsobole okujjukira ekigambo ky'ennyimba kimu kimu. Ati kati ate abantu bano okubasanyusa, omuntu woyingira mulimba oluma Cumi ennyimba ze yazeerabira, gwe mutuuze wansi. Yakayimbira emyezi 2. Zonna ne kati alina naye twakolerwa ati ye talumanyiiko yadde. So kati oyo omuntu anedda aba muyimbi oba si muyimbi? Olaba ne Kamiliyoni alina ennyimba nga bisatu ba bina, naye ennyimba ze azijjukira. Kati gwe lwaki wamukakanga abantu? Bannange, simanyi nange kumanya oba naliko mwoyo gwaki. Nange. Naye ate kyete kiino ekyo ekiwala ngenda kigunjula nga nze ngenda. Temulwana, mukozese mateeka. Amateeka weegali, naye n'embooko weeri, naye tiyabitaddemu abayaayi. Era ogenda funa Era abayaayi. Ngenda kiteeka mu mbooko, zigenda ba mbooko nga So, ku bigambo by'essente, ogamba omanya 10,000,000? Emanya 10,000,000. Osuubira ate anaazikuwa? N'ekirala. Nukirya kwata sente za ani cumi kwata sente za nukirya ze yakuwa nga wendi twali ku video ya Gravity wali eri gye bakola ne model cumi gwe wakubira ne nukirya n'omugamba oliwa biki biki gwe oyagala nnyo okweraga gye mpulira sebo kimanyi n'omumanyiira kimanyi n'okukubira ku bakyali baakyo bali abakiyambayamba mbu simanyi oba towulira ndongo yange koduka yamugamba ngiwulira namugamba jangu tukole ebadda naye simanyi nti lwekanga nnyo nukirya nga alina ecumi era cumi oyampa essimu nangamba jangu osange nukirya natya nga nukirya onaga cumi era nga ndaba cumi yamukubidde yennyini n'akwata akakadde ke n'akakuwa n'omuvuba n'omuwebula n'omuwebula. Kati nga tumaliriza, ebivvulu bino byobadde okutte kuba gwabadde manager, sente wazibaddizza oba alina okugenda abiyimba abimanyiiko? Bannange, kino kakitereeze. Cumi gwe mulaba oyo kibayita sente. Ah, ekyo bagwe bagwa bakiyita batya? Bayawukana. Bali bwe bati cumi neba asobola okuba n'essimu abadde agiteeka ne ku kutu nga nze manager eyiye yennyini yogera bagambe 2 miliyoni ne baziteeka ne ku ssimu ye. Nga tolina wuulirako. Ah, ah. Nze ne baziteeka nazirya bambi sina 100 kya cumi kye nali mufunyeeko yadde n'ekimu. Kuba naye agenda vaayo agambe nga alimba naawe. Cumi nkugambye mubbi abadde ne wano ng'abbira ku kkubo ng'asika amasimu biki biki. Oli mubbi naawe. Omubbi yenna akulidde mu Kampala kiba kizibu omubba kibakulimbanga. So kati togenda mulabako senga aja abamukutte nti okubba ebintu tojja genda? Ah, yandabako nga ndi mu kamera nga ndi mu kkomera we bansiba nga nze yakwata ne ssente ezamusengula okudda e Nansana nenkwata ne miliyoni yali emu kitundu nengimukwata nga Full Figure wamusibidde awo mabega nemugamba dde Nansana nenzikwata nemunsasulira nentuukayo nefunamu ebizibu awo ebyankwatamu ne bansiba. Yajja nandaba yankubira simu ng'ayagala kuba hit era n'agikuba nga nvuddeyo gye yankubira yokka. Kati obudde buno abeerawo? Simanyi jasi alina ababbi banne babeera nabo kati naye nga mubbi mumwegendereze n'aba mukyaze ewuwe omuntu wotuukira okubba firiigi biki biki byonna oba mubbi oba mubbi ebyaddala. Waliwo ebintu kati olulala nerekereza essimu biki byonna nembimulekera. Byonna tolina Ah, ah. kyomufunyemu yadde Sirina. ekikwanso. Nenkikkiriza kati ate gwe nobba biki kitegeeza oba mubbi oyo omuntu oyo osobola omuleka ewuwo n'asulayo. Ah, osobola omulekayo. Naye Kozi nga naawe oli mubbi. Olabidde ennaku mu ndongo. Bannange ngirabidde ennaku nnyo naye ate kino ekiwala nja gwe nkugambye nkugobye ku Masaka Road kugobye Nansana. Eh, ate Nansana naye twamugoberayo ddala. Ebintu bino byoyogerako byogambye nti nno ne manager wo n'omuyimbi Nuclear amubanja ssente, bituufu? Omuyimbi abimanyi? Nuclear amubanjira ddala ssente ze. Kyemmanyi Nuclear naye waali. Bana bino si bya ggatto oba ki duka. Bannayuganda n'obwongo balina nabwo butono bajja kunsonyiwa nabo mbavumye mwavumye naye kambavume mulina obwongo butono. Obwongo bw'Abannayuganda Eh, bwa butono anti kati bo ekituufu bakitwala ng'ekyokusaaga bajja mulaba nga waali bagambe "Eh, bipanze no." Era Oli mubbi. bagenda kuvuma. Oli mubbi. Nze nzikiriza munvume nkoledde nkooye kale nkooye ebbanga lyenkoledde nkooye. Wekyayi. Ah, n'ekyayi kati. So Bannayuganda muvume omuntu naye nga manyi Nonvume nange mayinja. Mbavume obwongo bwammwe butono. Buli anvuma amanye nti obwongo bwe mwabamanyi kati naye ate omuntu ng'akoze alina osasulwa. Kyemmanyi naawe ali eyo ng'olina omwana wo nga naawe oli mukozi bakusasula olina bw'osiwokera ku makya n'akuwa ssente kyogamba nange oyagala mbeere nga obulamu bwange butambuli awo nga sirina kyenfuna. Kale kale munvume nga emugamba nti kale no buladi muleke zanyira mu bulamu bw'abantu. Naffe tuli bazadde tulina abaana batusaba ssente ez'okulya tulina abaana basaba school fees tulina rent we tusasula bazadde baffe beetaaga ku kyokulya. Kati tudde mu bulamu bw'abantu nga tubagaggawaza mmwe. Kati ati kino kyendi kukola ndi kulabula abantu abaagala okumanaginga abayimbi bambi mujje nga mwegendereza. Si buli omuntu olina okukola naye jangu ng'olina oba peeni omanye nti bino bintu bya mateeka. Nze nagwa ku mubbi oyo mubbi era naye bambi nali nkimanyi nga mubbi era kyobola n'essimu nagimulekera buli kimu nga nkimanyi kyobola saaleekaana naye era ate yatebbi nnyo ate kati okutyako n'otandika okunswaza kati ate ate ekyo bannange nadde nkulese efirimu erina okuggwa eyo erina okuggwa. Kale basebo ne bannyabo firimu erabika naffe wano ewedde.